assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu uh, boluganda tugenda mumaaso mumisomo jaffe jino uh, eja aqida okutegeera allah wekitiibwa yatutonda kikulu nyo okubeera nga omuntu ebeeraze mwana wattu ali mukulaba nga ayiga edini okutegera enzikiriza yentuufu mpaka uh, allah ta'ala wataala limujulula ngaali kunkola entufu tugenda tulaba omuteeko omulala ogwokusinza atawakul okwesigamira atawakulu huwa l itimadu ala Allah subhanahu wataala al al wa fi husuli al-matlub wa zawali almakruh atawakul kwekwesigamira okuba nti allah subhanahu wataala aberenga akuyamba ekyo kyowetaaga oba akuyambe akujirewo ekyo kyotamwa kyotayagala kati mmumberar embeera eyo kiyina kukolebwa allah subhaanahu wataala ekka mukwesigamira allah kati eringa enjogera lya bulijjo oliwagamba nti senasala prese aa yasala pres nabivaako buvi naye omuntu ayasala presure engamba entuufu egamba nti natawakkala eri allah buli kyonna ekintuukako nzira eri allah subhanawataala gwemanyi yagenda okubeera nga akinjijirawo kati timadullahi subhana wataala husul lmatlub wa zawali l makruh kikulu nnyo kwesigamira allah okufuna ekyo kyewetaaga nokwejjako kyoetagala kikulu nnyo okutegeera ensinzayo entuufu omwana wattu ekyo kituyamba obutesigamira alkalai ebitonde min al jinni wannasi ebitonde etubyesigamirak weigamira allah ikka mumbeera zo aw omwana wattu otuba tujja funa obuwanguzi okwesigamira allah kirimu ibada enkulu enyo mwana wattu enkulu noddala ensinze enkulu allawana abaddube muquran nabawaana ngaabasuta okubeera nti bo bawaggulu abakiriza nbagaa waala rabihim waalallahi fatawakalu inkuntu muminin eri allah gembammwesigamira webanga mulidala muli abakiriza abanamaddala kitegeza nti yenna yesigamira ekitondi ekirala mumbeera ze ezimutukako mwana wattu aba ali azamanyiza omwoyo gwe yamliyama allah agenda mmuvunaana atawakul At min aczamu alibadat wa ajaliha okwesigamira allah kiri mubintu mwana wattu ebyenkizo allah subahana wataala byatugamba okubeeranga tukola mantawakala ala, uh, ala ghairilah fakad ashraka ayesigamire kitali allah abakoze shirki awashirikin akbar abagude mushiriki munene allah agwatasonyiwa kujaho wa al -al nga omuntu akoze tauba kama yatawakkal kamay tawakol wa atawahiti husul matlubihi min wal arisq walhifd wanasir nga abantu abesigamira kubafo abesigamira kumasabo e, kubalaguzi kuba namwesigamirao namugama kola banze bintu byonda mbikwasiza gwe ku bizibu byennafuna kiza okubanga bamusanyawo enyumba yerinaeyaka kigezo manyi saba allah atutaase tetufuna bigezonkebyi naye webibanga webi bizze arujuu ila allah, allah ngaeyakubola abaddo wnagamba ila allah eri allah gemba mudukira eri allah mudukira eri allah mumbeera zammwe zonna fafiru ilallah watawakalu alaihi mubere nga mwesigamirako mumbeera zammwe zonna mwana attu okwesigamira ebibumbi nabalaguzi naamasabo yenna ayina esabo mumakage nga yariko yasigamidde obulamu bwe akimanye nti ali kukicamu ecyo ekikontana nobuwumbwa bwomuntu nebyo omutonzo yamutonda byalina okubera nga akola ateye nakola ebirala ebintu nga fiulasbaab la unafi tawakul kolokutekawo ensonga okutuusa ku kintu kyoyagala okutuukako ate tekimenyawo ubera muntu yesiga bira allah subhanah wataala ekyokulabirako oli ayinza okubeera nga agenda kusala kkubo nagambatatunula oba emotoka zijja okusaide yadi oba yakono nasala busazi negeolina okubeera nga otekawo ekkubo asba eriraga otekawo ensonga enakusobozesa nti motoka taokkona era womwalagagenda mwana watu bakoze kicyam laayajusu lmuslimu an yatruka al bil asbab kama la yajuzu an layajusu anyatamida bikalbihi alaiha omusiramanaubraaban um, yes, aazk amakuba gamtusak ngaa kutukako taina makubwa kuberanga galeka ate era gamakuba si kirungi okubangaasigamirako yes, gokka okimanya nti gakole nawe omanye nti wagguru wa byonnaye wa allah subhanahu wa ta'ala yajja okuberanga amponya eh kubanga anna sababu la yufidu ila beidhini llahi taala mjiri, hore, kufuna kuchewetaga kujja ekuba nlyootadeho kkufunakukyowetaga teritukire kuaongera allahsuaaataala wa hadha huwa alhaqu alladhi saara alaihi lambiya wa atibaihim eo ikuba etuufu ababaka ba allah ebatambulirako nabagoberezi babwe mpaka allasubhana wataala waliwatusa nomrr tikasbab kinukkuluo oeeanga tukifuna ibadaana tuunulirako adhabh okusala ebisolo okuaebisonibadat ybani banae bagenda mubalaguzi nmasabo naabalogo babagamba okusala ebisolo ebimu gmba okusala enkoko oba embuzi oba ente ebirala byonna amutumane ekisolo ng aona kikyangu okutuukako bibweralikirize ayinz ugamba nti ekisolo ekyo okukifuna obulungi oyinakubeera naokinoonya kiro emisana wonna ogezanaknaye obudde bwekiro noonya mukazi wattu obamusajja wattu kkrmkimala tewebase nobiva nako nga mwana wattononya kuberanga okolaki kutukuriza omulaguzi kyagambye kale kicyamu nyo okbern kinkkikola wabula okusala ln tusay allah subhaanahu wataala ekka kyova olaba nti tuyina enaku zafe enkulu idi l aduha naulokusala ebisolo lwaaidi dedfitr lwokusibuluka mwezi gwaramadhan akaseera ko na tusala ebisolo tuina kusala lwakatonda atutonda siusara brala naabalala bona bayinza okkola ekyo kiola klwkyo bba bali bacyamu tukija kumusajja nabia ibrahim alaihi ssalam yalimubantu abategera tauhid abategera enzikiriza entufu eyo egere okuuusa okumutusa ewa allah wekitibwa allah agisiime imamu tauhid ye nabbi Ibrahim alayhi salam kubanga mukukoola kwe weyakoola eri abantu mwana wattu yalafuubana kyovola ba nti yafaayonyi okutegeera allahwe nabi wae ibrahim yatugamba Ibrahim allah yakotinga ebigambo Qur'ani allah ngaatutegeeza ibrahimu yagambanga kul inna salati mazima esala zange zensara wa nusuki neebisolo byange byensara wamahiyaya nobulamu buno wamamati kufa kwange rabbil alamin kwa allah wekitibwa kwa allah te sikwa mulala yani nusuki dhabuh yani kwa allah subhanahu wataala taala sikwa kitonda ekirala kyonna yenna agezako okusala ekisolo naye ngaakisala nga tasalira allah subhanahu wataala aba mwana wattu agwa mushiriki era bagenda kufuna ebikolimo bya katonda ekitali kirungi omuntu oyo nga kimutuseeko mwana wattu okutegeera enzikiriza entuufu kikulu nyo bino abantu bebasinga okugayalirira ne batabifaako obaolia wobanga babitegeera abantu ababikola nbih tuwajukize ekintu kitufu kyebalina okukola haana mumbulire esina okubanga nungi obaoliawo bayinza kababireka naye tenaleka abantunabn ensi yo egenze wala kuba ai abantu bangi berabira katonda wabwe ebagala nbaun afayo erw ebizibu ebibatukako bo baduka mangu oukola byebagala ngawamanyi nti genda okuberan atasa naye ate arujuu ilallah fi kuli lhalat ekuba erigenda okuberanautaa obulamu buno bwensi aallaanga tusima hadithi nabii La anallahu man nti li llahu Allah. Allah llah allahyakolmira omuntu asala ekisolo natakisara alamioze amtonda betulaba abantu bebakola umasawo nibabatuma ebisolo babisale babisala kulwa katonda waweabatonda waababisal olwebyo byebaygala okutukako simanyi bamuba ayagala kuzawo ayina gweyagala okusiranya natamutusako obulabe nebamugamba geda osala ekisole ekyo nagenda nyakikoze kulwa katonda mwawanawaaad waaa fakadi omnene abagudde shirik omunene yo allahsubanawataaa gwatsaywa ila bitauba anayennyza allah subana wataala nabwkkyo a saa baina mahaaamaaa ghairihi omuntu yenkanyankanya yennayenkayakanya oturabekumahaba okwagala yena kwagala kwa allah nebintu ebirala aba agudde mushiriki owamaanyi madalilu ala tahrimi dhabuhi lighairi llahi taala bujulizi ki bujulizi tubulabye obwo bwetulina okubeera nga twesembesa tetusala ebisolo kuja nga tubisala kuba allah subhaanahu wataala laana allahu man dhabaha lighairi llah obakitibwa omutonzi akolimira oyo asala ebisolo ngabisala nga sikuwa allah subhanahu wataala ebyo bintu bikulu nnyo okubeera nga tibejjukanya kubanga likubo lyokaiendo tutuusa ewakatonda nga musiimu gyetuli tujjukiza abantu baffe bonna okutekayo obudde bwabwe bwonna kulaba nti bateekera obukkiriza bwabwe nti aqidat tauhid enzikiriza yegene okubeera nga ekuwonya naye natuka mumaaso ga allah ngaakola emirimu emirungi wasadaka wasala esala wayamba abeetaavu naye nga ate enzikiriza entufu yali ncyamu nga ewali ngaosala ebiobisayira balubale bajjajja simanyi boyita bajjajja babereyo mumasabo nebirala mwana wattu kuba kubonaabona okwo oenda kuberanga kulungi nnyo nabwe kityo yali nkola yabatusokawo kubeeranga bafayo kweno ensonga kutegeera n oibadt emiteeko gyokusinza nebagitegeera emiteeko egyo tebagiza ebitonde ebirala twalabye emiteeko gokusinza okusaba okutya okusuubira okusala ebisolo okwesigamira twesigamira allasubhana wataala okujayo bino emiteko nibalekayo emirala ewala tetujirabyekusiiba ebyobi ekizibu nnyo ynobiseera ebisinga abantu babimenya nebagwiira ddala mushiriki omunene nabikola nga babitusa eri atali allah subhanahu wataala nabwekityo tude eri allah abare nga tusima tusobole kubera nga tumusinkana nga musanyufu jetuli nobw ensonga eyo hadha assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu <tune>